Zebampita sweet hot water, abam manyama zinga gabam. Echineso valelo kwe kulangira tomo bunafu. Olo tomu nejemusi, dinegulide kaliba tukeko. Ono tomu yachimalako, wetwali mukalufu lechireka. Yansaba tumitinge tulabenge chamika ija chimira. Chagwela munsonda, na yemuka kasodi mutaka tomu sirimudira. Yamala geji kazi awo oti imba sikola. Ngatasi tula mutwe gwe, alinga zina pomini. Yadamu line yifu chula, wanenga la merata kuba. Basajja batepikira nga mulina waka wambwa temutumenya namwe olaba ne tumulamu w'okumekedde kinyeba kya mulema tugamedabula basajja batepikira nga mulina waka wambwa temutumenya namwe olaba ne tumulamu w'okumekedde kinyeba kya mulema kasinda businzi waliwo ne pasite yanepikira kuva naite kavule yansaba tumitinge tulabenge kya adamu ne eva kisola yampitanga ntwale chini chekume kumbaya galangala masamule nangamba you hot water mele people bagambo juza katunga now let me show you fire nungona kulaya ntiru yesu walida nenguma awone funya omuma neninda pasita chale tanzindabe ngendo kulabanga pastate atandiso kwa atirire nkolimbo ya tenemuza pasita nangamba chemu kukaini kukolomba nangamba hot linda koku chidia na balola joli na naunza It's a bad man, dear bad girl. Abaga gwa mabele gano chabe inyo eloyo mukaza tagali na chibidala na yeli yali ne bele nga dweli abala elireta na abalambuzi ne bali lambula nenda kulo jele bele lino mu bujuvu ndije buvanjuba ndituse ne bugwanjuba lumuna line base ewange jensula ngenda okuwulira joni ba mukonkona neiba neiba gamba mukyala wokati tiyela bidde ya mabele noje tuyita mugamba aji mukhe gwaga sikaga yingize tujagali nyira wabweru duga tuli gwaga yingiza ne kuri lolo talate mumami agambo muchala tonne myatulo soko yi mukama bele goga fungize gafuze chitanda ze sule ludawa gamusungu wanyonyo ne mukwambaza kubaga siba mwesawa nege ujja kati nogate kamu kalega soka na gazinga magazinga nafuna kagogwanga kapya nagasiba mwabange nanyunyula nagateka mu kalega nagafungiza bwe gava mu kalega galiga walatuka gabanga nali yoka banange ne tunudda nali tusane mmanje ye waziyivu nga mama wasigadde miryango gye basula omwana nali tereyo ne ligga lazima liyinza okukubeeriiso ne liritagula awabe kibi nekirungi we kiba gyemirimu bannange gagimuwonya amabeere gonnyabo gakuumira eddala tebagakubbako oli serebu mwana gwe munnamulabanga agenda okugabula ne mwetegereza nfuneyo bye mbawa ebipya ng'ebbeere liise neenva eddala libega mmere mpozza emikono awo ne giweereza abali okwera olujjobeeyo tebumusumbuwa asika yo bere gwe na yela waka nokoya kawungo okomulawo